Mati naye sewulira bulungi. Njagala agendako mu ddwaliro. Oba nkutwale mu ddwaliro? Kirinamu buzibu. Nange Joyce kamaleka tugende ffenna. Ate kati ate lwaki? Omwana ono mulwadde nnyo tugende ffenna. Ate otya? Tumutwale mu ddwaliro. Ogenda kamula Joyce oba ogenda kutwala oli mu ddwaliro? Nkatwala mwana mu ddwaliro. Tumutwale mu ddwaliro. Kati ekyo ate kigenda kuba kiti ekyo? Joyce tusobola okugula nga tukoma nawo. Kati nasali osazeewo ki? Nava mu ddwaliro mbadde nti njagala agenda kulaba boyfriend wange ndabe ekyennyumba kituuse wakati kiba tekyetaagisa. Kati ekituufu oyagala ki? Ngenda mu ddwaliro weva mu ddwaliro ngende ndabe waŋŋambye netetenkanya enveewo wanene tewangobyewo. Kati linnya booda kuba gy'olaga wawanvu. No, wabajja agenda okudda asobola okunsuulako wali eri we bajja okujja bampiikinga. Netudda. Ate kakati mwe ne mudda gwe gwomanyi. Netukomawo ewaka. Ate wa? Wano tumutwale ku ddwaliro. Ye watuuka ku ddwaliro bamaze omukebera tulaye ekimuluma beni yakwate makobo bagende. Then fe tukomewo amatwala. Kati nasali gwe genda mu malwaliro gonze sijja kusobola. Kiryoko nze ngenda mu ddwaliro kasita nfuna ssente ne bazimpeereza n'ennyumba nsobola okwesimira n'enkola ki n'engisasula. Ninyawo booda. Kale nasali ndowooza yagende mu ddwaliro. Kampola Joyce. Nasali? Kale. Olinye booda? Kale. Saba ku ssente. Saba ku ssente z'eddwaliro. Oli mutuufu oli mulwadde oba? Ndi mulwadde mu abaabireese mpulira buli kimu kinnuma. Mbw'oli wakoze entondo? Ndi mulwadde buli wamu annuma nsaba ku ssente z'eddwaliro mpe n'essente z'ennyumba. Mbw'oli wakoze entondo ennyumba wagifunye? Nagifunye wano bangobyewo. Eri luddawo? Nafunye kololo. Ya ssente mmeka? 2M. Bukadde mmeka? Bubiri. Weewadde eddembe. Oli yagala nfune ya mmeka? Ennyumba ya myaka emeka? Bbanga ki? Bukadde bubiri bbanga ki? Mu myaka ebiri oba mwaka? Yansaliddeko n'aŋŋamba ennyumba yali ya bukadde 5 a month. N'aŋŋamba tusasula obukadde 2 omwezi. Obukadde 2? Nafunye apartment ate kakati ogenda kuddamu. Efaanana eti erimu byonna ebintu? Erimu buli kimu. Ogenda kutandika byagenda ogule TV ogule ki oba nawe ogenda tandika kunsombera zino enkadde z'osomba ng'ojja wano. Obukadde 2? Okay. Obukadde 2? Okay, kale tujja njazikuwa. Kati ez'eddwaliro. Njazikuwa ogenda mu ki ekikuluma? Neewulira bubi. Abo si bulwadde. Gwe salawo obusazi nze nkutwale mu tawuni. Ekyo nakyo kiggwe. Sigenda mu tawuni kugambye njagala agenda mu ddwaliro nsaba ku ssente. Kati beerawo. Kikyogezaako tegeeza. Beerawo. Kati nabankema wansangawo ngolidde mbadde mugambye ngenda. Mugambe nti tosobodde owulira oluteredde. Kale nsaba kwa upkeep. Ate toyogeddeeko nange? Nsaba kwa upkeep. Nze sirinamu ssente munnange. Ate balance asigadde wali kuseba. Balance ki? 3. Namusindise dda gy'alina okugenda era wenjogerera kati kyobola nategedde nti mwaziggyeko omusajja yeyaŋŋambye wenjogerera kati oba nkusindikira akanaana mukubire nga ewamukubidde nazijjako mukubire at least anteereko zanteerako saagala kudda mabanja gatategereka akanaana nkakuwe kasooke kakubeeremu kambeeremu kakola kinze saagala kulya mmere yawaka kati oba tokaagala kaleke kwate step Nasali? Anti owulidde. Okyaliwo? Kanzije. Ebyo bye mbagamba. Ogambye ogenda mu ddwaliro ate ojja okola ki? Ndowooza owulira. Bye mbeera nkugamba buli kaseera. Okirabye naawe? Toyagala miliyoni 2. Oyagala mmeka? 2? Oba oyagala obukadde bumeka? Agala myezi emeka? Ayagala emyezi 4. Myezi 4? Bwe bukadde 8. Muganda we yangobye wano eno. Muganda wange yangobye wano. Ne muganda we luli eri yankubira essimu n'ayogera bingi. Anti omuwulira ali mu kugamba okyali wagambye ogenda mu ddwaliro gwe oli awo weetuddeko. Kati mpa ssente ngende. Kati genda mu kisenge ogira owummulamu n'akusanga eyo. Ewuwa. Mukwano oba tompa ssente tutaano okujja ng'ozungirayo.
Milioni 2. Airange. Aha. Emosasiti. Kyoomu. Kyoomu hendo. Wanji anko. Jao. Wanji anko. Tula mu ntebe naawe. Nedda anko, ntwali buzibu anko. Lwaki totuula? Anko, nja kuba bulungi wano. Gogo wenansana noyagala okufukamira botyadde bagamba oli mukotido. Anko, tulina okuba abantu ekitiibwa. Ye ng'oli mweru bulala. Kiki? Omukotido omani maye akasana bwe kabaakako. Fosi kabaddukoza naye ate gwe ng'oli gw'oli wanjawulo omwana wattu. Oliwa si mwenna. Ng'oli wakataketake Kyoomu. Ye anko. Obwo bankulereko. Nedda anko. Sikulera. Lwaki ompise? Lwaki nkuyise? Okay. Nkuyise kubaako byokola. Byokola bingi awo, bingi nnyo. Anko buno mbujjewo ate? Butereeze naawe obiraba tebuteredde ebiki. Toyagala kutuula wano. Tuula! Anko. Kiki? Maliriza anko. Tonnaba naawe wakyaliwo ebyokola bingi. Gwe tobiraba ebyokola. Tewali anko kyendaba. Ebyokola bingi bibyo byonna ebyo bingi. Kati anko omufulumye wembukomyawo kuba ndaba buli kimu kitereddewa. Anti yaŋŋambye bubeera we buti. Bubeera we butyo? Ye anko. Bade mweso obukyusaamu n'obu design no. Tebunyuma anko labayo. Aha, kwa kakyusemu. Okay. Situka nga bw'okatereeza. Katereeza kali. Kati kwata na kali. Kali. Katereeze. Okay. Bwenti anko. Nakali kakwateko. Kali kakwateko. Kati kuba bw'ola. Aha. Okay. Maliriza anko. Maliriza. Ye anko. Omaze bulungi? Anko newe ngenda. Ninganda batunnamaliriza. Anko weewalala. Weewalala. Bintu bikyabulamu. Nga biriwa. Ate wali ku dinisa ogizeewo. Dinisa ogizeewo. Ye anko. Okay, nebi tunnamaliriza. Anko maliriza byonna. Biriwa? Wasanze maze just buno nongamba butereeze buti. N'obutereeza. Kati. Wanji anti. Kyomuhendo. Kanzije. Kyomu kanzije. Kyomu. Wanji anti. Kikibadde okola kiwa? Anti mbadde ntereezaako wano. Nga si watereeza bino byonna biri we byagala. Abadde atuddewo anti. Obadde waali? Ye anti. Mbadde mukola ki? Ada ngamba ntereezeeko wano n'okwera wano wansi. Kati ng'obadde toyeera. Nkusanze ofukamire. Namaliriza dda anti. Tolina kyonnimbamu yadde. Ye anti sikulimba. Kati anka abadde agamba. Anka ngambye ntereezeeko wano. Toziko. Nangamba mbunandereeko anti. Leka naawe akulere. Avudde ku kyokugamba nti akulere. Nange simanyi. Taata enjo. Kale, olugoye luno obwo obugoye ogenda bujjamu obwo. Nagambye engoye z'okwambala ojja zifuna. Njagala engoye bwe ziti. Olulaba luno? Luno we luti. Newe bwe bupale, busikaati saagala, bulegingi saagala. Luno. Kati wobanga ogula engoye nga ofunye omusaala. Zino bwe obwo bwambalira eri ewaka wammwe. Kitegedde. Ojja kwegezaamu olabe sitayiro zenjagala ezo. Nayanza anti. Lwambalireko suula okwo. Ye anti. Lusuula okwo ku ezo zennyini okwo. Anti teruntuuka. Alwenjagala olwo kasita luyisaamu omutwe n'emikono. Kiba kiwedde. Anti tolaba. Ovambu ebbugumu linnuma mbw ate kasita obeera weetaaya bulungi nnyo nga tolina buzibu. Anti labayo. Kimala. Nze sikinaamu buzibu. Tulanga lunyumi. Kyuka tulabe. Wali wansi wonna. Ki ekyo? Anti luntawanyi nga nkola eno. Terusobola. Saagala bintu binkyankalanya. Kikyati. Kyekikwambaza olugoye lwange. Anti yavu. Ndi eri ngenda kunaaba noonya lugoye lwakwambala gwe olugoye lwange olugyeyo. Anti angambye lwe nnina okwambala.
Nasali. Luli lumu. Wangamba olugoye tulwagala. Kati nyambala ki? Bulijjo lw'oyambala. Mama teyatutte ebigoye bye. Lisa yambala kya maama. Egenda ofuna endala. Ate anti yagala ddunzi jamu. Jamu wamma olugoye lwange. Ate anti nyambala ki? Anti aŋŋambe nyina Omwana kwambala. muleka asooka ayambala olwo lwokka. Nabankema. Ndumulekedde ne saagala kuddamu kundeekaanira. Ndeka nnyambale kati kyempulya kyenkola ki? Kyenjagala. Lutwale. Ewani oba. Ate walwe nfunye olukutto olumujjugabidde. Kati oyagala nkole ki? Obadde ogenda kubeera mu luno lumu. Ama anti nyambala engalo. Ayambala. Ono muleke tomufaawo. Ayanza anti. Tewali buzibu. Kale. Si. Anti Oluluma. newagenda. Wamaliriza biri eri. Anti. Maliriza. Kale. Maliriza taata enjo ono agenda kumbuulira. Si baakusitula. Wamaze n'okkiriza ne bakusitula. Nedda anti. Kale.